نعم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمان ينقبل جيو مر سليمان كسولي كتو على ما يريم ويقواتغانا كوسكا وبالدين بالسلام نسونجيزو نسبب النانجي تبيرين كتوزكواتزا dala maanyi mukwongera okuzitegeera n'okuzisaasaanyira abatazimanyi bazitegeere. Tuli ku nsonga ezigaana omuntu mu nsonga ezimu ku bamanyi ze baayawukanamu nga zaali zitwalibwa okuba nti zisembeza omuntu mu busika. Tuli ku nsonga ezimu ku zaayawukanyibwamu abamanyi ezigambibwa okuba nti omuntu zimusembeza okufuna ku by'obusika by'omuntu eby'obugagga by'omuntu by'aba alese ng'afudde. Twasoma ezasooka ezakkirizibwa abamanyize beegattako essatu nga mwe muli obufumbo obutukuvu naddala nga butuufu obw'omu mateeka ag'eddiini busiraamu. So si buno obwammwe obwakiyita mu luggya obwakulonda kkubo obw'ebisigadde n'abalala nga bumanyi bwe mwenfuna. Wabula buno bwe twogerako bwebwo obw'amateeka. Ensonga eyokubiri Oluganda olwo nno tebagula lugule wabula lusibuka ddala mu buzaaliranwa bw'abantu. N'ensonga eyasembayo y'ensonga ey'obuddu. Singa omuntu yaliko omuddu w'eriku omu mukama we n'abanga yamutaana amuggya mu buddu. Ezo nno z'ensonga abamanyizi beegattako. Ensonga ze baayawukanamu. أجمعين تي اختلف أهل العلم في بعض أسباب الإرث التي عدها بعضهم سببا للإرث ونفاها آخرون. وأشهر هذه الأسباب ما يلي. أبا مكوباماني بايا وكان منسونج زمو أتابع لنبزي جتكو أبا لنبزي توالان غانسونجا منزم إسمبزاكو متوكو بسكا إلى إزمو كزاياتي كيريدا إنيو زتوكين دوكو بانغا تلوكو إن شاء الله ميمولي سوكا ومانغا الإرث بالموالات الإرث بالموالات والموالات كما قلت الإرث بالموالات أو كسكير ومونتو نغا أمسكير كورو مكوانو أميتريف أنيو ومبادنا وانثان ثيوة موي الذي كان معروفا في الجاهلية إشنو نغا شالي شاماني كيوة نيو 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 مجسيرا شوب تمانيا period of ignorance نجم اعتبرها الحنفية سببا من أسباب الإرث. بنفي أبا حنفية أبا قبيس با إمام أبو حنيفة بباجي توالانغا أنسونغا إسولو كوي سومون تكو بيوبو كاكا بياموني ولوم كوانو قبينا وقواتي النوادة وانفان في يتون جاة تتانغا مجتابو تبايتا رد المحتار على الدر المختار باتيتا رد المحتار على الدر المختار جاة تتابا anaba kyagala okubanga okifuna. Naam, nagamba nti wajamuhuri ahlu l'ilmi ate abamanyi bonna abasinga obungi ne beegattira ku nsonga anna almuwalata laisat min asbabi lirith, ne bagamba nti nedda okuba ab'omukwano tekibafuula kubeera nti omuntu asobola okusikira ebintu byo. Wa anna hatha kana min amali ljahiliya, era ne batugamba nti ensonga eyo munnange kyaliwo mu kiseera ky'obutamanya edda nga n'ennamula z'obusiraamu tezinnajja. فنسخت الإرث بالقرابة فنسخه الإرث بالقرابة نلويش وبسكا وبسر وغاندا وبومساي نبوبيران غبواسان غلاو وبسكو بواليو وقان كبانغا جوكرا وبسكو بواليو موالات وهو بطوالة ببالي بيتا ومكاغو نتبواو كان نبيا مكاغو ومتوابيرا مكوانو غو مفان فيو نمتو كانو كبانغا muto mukago nti abaana bo tebawasanga abaana bange babatwalanga baganda baabwe. Ebyobusika bibinanga bigaga byange ebyobusika bibinanga ebibalayiranga kati nebino bitugera ko saawa zino. Nagamba nti wakad sabaka bayanu hadha, tugamba nti anna hadha kana min amali jahiliya fanasakahu al-irithu bilqaraba. Wakad sabaka bayanu hadha ekyono kyakulembera twabinyonyola dda wetwasomera ku erimu ekwatagana mufassala في مبحث الميراث في الجاهليه وصدر الاسلام وراسمرا وبسكو بالي بكواتغانا كو سيرا تشوب تمانيا وامنو بسكا وبواليو كنتانديكو ياكي كنتانديكو يوبسلام نا بوبمغامبي وايتا محالفه وبو كويرا يريلاغانا تغوندي مكوانو غوانغي نيو غوندي غوي اولينفان في وانغي ايبيو بغاغابي انغي بينا بغاغابيو ابانا وبانا بابانغي مكازو وانا انغا مشالا وانغي ويسيري ايسيغادي بويبيتو
obusiraamu ne bubijjawo oluvannyuma lw'amateeka okukka amalambulukufu. Ensonga eyokubiri, al islam ala yadi shakhsi, omuntu okusiramukira ku muntu, abamu bagifuula nti nsonga. Aganti adda ba'dhu ahli al-ilmi sababan min asbab al-ilth bil wala, abamu kubasiramu abamu kubamanyi bagitwalanga nsonga nti olw'okuba oli gundi akowodde gundi n'asiramuka, ne bagamba nti kakati olwo oyo asobola okufuuka omusikaawe olw'ensonga nti alinga amununudde okumuggya mu buddu. Idha lam yujadu sababu min asbabi athalathati sabiqa, tisinga tetufunawo nsonga mu nsonga ziri ze twasoma essatu ezisembeza omuntu ku busika ng'eno weeri ey'obusiraamu ntuba nti gundi yasiramukira ku gundi, okitegedde nti abeeranga almu'tiqu alayha, abange yamutaasa obuddu olw'okuba nti yali mukafiiri nga talitannalaba mazima. Wahuwa qawlu Umar bin al-Khattabi, abamu gaga nti kyali kigambo kya Umar wa amu Umar bin Abdul Aziz, nabanga bantu kyali gamu cha Umar bin Abdul Aziz naga wa Ishaq bin Rahawi ni Ishaq bin Rahawi wa Tawus ni Tawus naga anti wa Rabi'atu ni Rabi'a wa Layth bin Sa'd ni Layth bin Sa'd naga manti wa riwayat an al-Imam Ahmad iranga chimu kubigamba era ebijibwa kubigamba Imam Ahmad bayogera naga ikhtaraha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa tilmidhuhu Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah rahmatullahi alayhim. Ekyo nagamba nti yakirondawo abamanyi abo bakikulembera nga Sheikh Ibn Taymiyyah ne omuyizi we ayitibwa Ibn al-Qayyim al-Jawzi era naye bwatu yakola ki yakigoberera. Wabihi qala al-Hanifa al-Hanafiya, era kye kigambo era abagoberezi ba Imam Abu Hanifa era nabo bakitwala bisharuti, ne basawa kalombolombo an yuslima ala yadihi, ng'ateekeddwa okubeera nga ye yamusiramula ye yakola kaweefube isiramu omuntu oyo. Wayuwalihi, era bwatyo n'abeera ng'omuntu oyo asobola okuba ng'amuziika y'omu kuba amuziika. Fa idha faala dhalika, bwabanga ekyo yakikola, fa innahu yalithuhu wa yaqilu anhu, abeera musikaawe era asobola okubeera nga singa oli ayina ddiye mubangi bwe asobola okuba ng'agimutoolera n'agiwaayo. Ddiya mugimanyi bulungi, ddiya gwe mugabo gwonna oguteekeddwa okubeera nga guweebwa omuntu abazizza obuki obulabe ku muntu oba mumenya mukono oba ki. Ekyo ebyo nno gyabisanga mu kitabo ekiyitibwa Arradu al-Mukhtar, nga bwe twakyogedde Arradu al-Mukhtar, era ojja gisanga ensonga eyo baagyogera. Wastadallu ala hadha al-qawl bi adillati minha, baakozesa obujulizi ku nsonga eyo kuyimunizaawo nga bwe buno wammanga obumu ku bwo. Marawahu Tamimu Ddar, hadithi eyaleetebwa Tamimu Ddar radiyallahu ta'ala anhu, sahaba min ashabi rasulillah, qala, yagamba nti qultu ya rasulallah, nagamba mbaka wa Allah, massunna fi rajuli, masunnatu fi rajuli, ekintu ekirungi oba ekintu ekirungi omuntu kyali badde afuna ku muntu kyali badde kiki? Min ahli alkitabi, naddala mu abo abantu bebaita ba ahli alkitabi, bebaita ba ahli alkitabi, yuslimu ala yadi arrajuli, nga singa abasiramukidde ku muntu kintu ki kyagamba kyayinza okubanga ataddewo oli kyalabirako nti kino nti ekintu kino omuntu ono yasiramukira ku gundi. Qala sallallahu alayhi wa sallama, chavaga mba nabi sallallahu alayhi wa sallama, nti huwa awla nnasi bimahayahu wa mamatihi, nagamba nti oyo aba musiramu dde yaba singa obulungi gyali mu bulamu bwe ne mu kufa kwe. Hadithi bwate we yajogera yanti masunna, nti ki ekiraga oba kintu ki ekirungi oba ntandikwa kintu ky'omuntu aba atandiseewo singa aba akoze eki, singa aba asiramu dde omuntu mu bantu abo ba ahlul kitabu baawe bwe kitabo abagoberezi ba Musa ne Yesu, ala yadi arrajuli, nga singa basiramukidde ku muntu. Qala nabi sallallahu alayhi wasallam, namugamba nti huwa awla nnasi, oyo nno yabasinga obulungi gyali, bimahyahu wa mamatihi, mu bulamu bwe ne mu kufa kwe, olw'ensonga nti abamununudde mina dhulumati ila nnuri. Walladhi alayhi ammatu ahlu lilmi, naye abantu abamanyi abasinga obungi kyebaliko bwe kyebagamba ku nsonga eyo, annahu idha aslama arrajulu ala yadi rajuli lam yarithuhu bimujarradi dhalika, abamanyi bagamba nti omuntu olw'okubanga asiramukidde ku gundi tayinza kumala gamusikira bwe bityo mbagirawo n'amala gamusikira busikizi bwatyo. Ojja kutunuulira ekitabo ekitibwa Albidayatul Mujtahidu wa Nihayatul Muqtasidu ne Alfawaidu Shanshuriya safha eyasatu mwemu, ate era otunuulira ekitabo ekitibwa Almughni li Ibn Qudama, onuulira ekigambo Al-Adhbul Fa'id, nakyo kyakireeta
sharun sahihu al-Bukhari ngachinyi nyola sahih al-Bukhari fathu bari era nayo jejitu nulira fi sharhi sahihi madha al-Bukhari otunulira ekitabishibwa tatahadhibu as-sunani nacho bachileta omuline ekigambo omuline ekitabishitibwa matbu'u ma na ekitibwa aitibwa naam tuinzo kujiranga tugenda kuna ibi idhinillahi ta'ala naam wastadallu ne batongera obujulizi obulalira bwe bekwatako wastadallu ba ahlul ilm abamanyira ne bekwatako obujulizi nga bagamba nti omukugaana ensonga yo kugamba nti omuntu olwokubaasa namukidde ku muntu tekimufuula kuba nti ayinza okufuna ku byaki ku byobugagabye ne bagamba nti qala nabi qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba muhadithi innamal wala'u liman a'taqa mazima ddala obuddu omu obusika obw'obuddu omuntu okusikira omuddu yoyo eya abayamuta abayamujja mu buddu sinsonga yagula mugule mu hadithi endala yakireeta oba yamugula buguzi n'amujja mu buddu oba yali mudduwe n'amuta ekyo nnongo jja kisanga mu kitabo ekiyitibwa takhrijihi fi ma sabaqa min hadha alkitab twakyogeddeko wali twagambye ekitabo ekyo tukyogeddeko wano emabega kyetuyise kyetuyise ebitabo byetwogeddeko awo emabega insha Allah mujja kubanga mbitunulira ku biiznillahi ta'ala mu bino byetwogeddeko wammanga byetwogeddeko wammanga biiznillahi ta'ala insha Allah omuntu asobola okubanga ayongera n'abinoonya biiznillahi ta'ala naam wawajuhu istidlali lwaki abamanyi baleeta daliil efaananako bwetyo oba lwaki baakoza hadithi eno ngeri amakulu ensonga ki yaleeta hadithi annahu yadulu ala annahu la wala'u ligayri almu'tiq kiraga nti tewaliwo busika muntu buyinza kubeera ng'abufuna nga tewabaddeewo muddu walislaamu ala yadi shakhsi laisa itaqan ate ng'omuntu okusindamukira ku muntu tekitegeeza buddu nti amujje mu buddu nedda fala yakunu lahu bihi wala nolwekyo abatateekeddwa kumukola ki kumusikira tunuulira mu kitabo ekiyitibwa al-mughni ojja kubisanga safha eyaki mu juzu ey'omwenda ku safha eya 254 paka ku 255 ajja kuba bikunnyonnyola n'olwekyo insha Allah ojja kuba ng'otunulayo ensonga ey'okubiri abajulizi obulala bwe baleeta abamanyi mu nsonga y'okugaana nti omuntu tasobola kusikira muntu ngamusikira lwakuba mbu yamusiramukirako si nsonga ekusembeza kufuna ku byamugagga bya munno anna asbaba almirathi ghayra mawjudatin fihi tewaliiwo nsonga yonna mu hadithi eyo eraga nti omuntu asobola okuba nga asikira omuntu okitegedde asikira omuntu olwokuba nga yamusiramudde tunuulira ekitabo kibaita al-mughni ku safha eya ojja kusoma safha eya 254 paka ku 255 era ojja kuba nga ogitunulako ekitabo ekijja kuba nga bikikunyali Ibn Qudama n'agenda mu maaso bwatu n'atugamba nti wa ajabu ani listidilali bihadithi tamimi ddaari min wujuhi era nabo abamanyi baakozesa hadithi yennyini bali bannaffe abakiyimirizaawo gye bakozesa ne bano gye bakozesa okukigaana nga bakozesa mu ngeri baakozesa engeri ez'enjawulo engeri esooka annahu hadithu dhaifun bagamba nti hadithi eyo nnafu nagamba nti wadhaifun la hujjata fihi ate tukimanyi bulungi hadithi yonna ejjanga ezze nga teriki nga nnafu tetusobola kugijjamu ki mateeka ojja kutunulira ekitabo kye bayita al-mughni ku safha bujuzo ey'omwenda safha ya 255 owulide otunulire ne sharuhu al-bukhari otunulire fathu bari sharuhu bukhari fathu bari ojja kubanga mwata ogikola ki ebitabo ebyo ojja kubanga obitunuulira bijja kubanga bikuwa ku nsonga eno okwongera ogikugaziyiza ensonga ey'okubiri gye baleeta mu hadithi lwaki bagamba nti hadithi eyo makulu bagamba nabo bagijjamu ennamula ekisookera ddala bagifudde dhaif nafu tesobola kuvanga evaamu nnamula wathaniya ekyokubiri annahu ala fardi thubutihi la dilalatan fihi ala almirath wa echo ala fardhi thubutihi eraga bulungi omuntu bwabakoledde omuntu la dilalatan fihi ala almirath temuli mu bujulizi bwonna bulaga nti waliwo obusika wa innama yufidu annahu ahaqqu bihi wabuliraga bulazi nti omuntu oyo ayina rights ku muntu oyo amakulu mulungi nnyo gyali asinga obulungi gyali yuwalihi asobola okubeera ng'amukola ki amuziika owulidde wayansuruhu asobola okumutaasa ku balabe wayaghsiluhu era asobola okubanga amunaaza wayusalli alaihi asobola okubanga era amusaalira wayadfinuhu era asobola okumuziika idha maata bwabanga afudde ekyo ojja kutunulira mu kitabo ekiyitibwa sharhu sahihu al-bukhari
nemu sunanu ne maalimi sunan maalimi asunan ojja kubango bitunulira juzo iyo kuna maalimi sunanu safha eyomu eya chenda mutano ate musahibu bukhari ojja kutunulira juzo iyo munana safha eya bisatu nsanvu mu mukaga insha Allah nam chebaba gamba nti ekyokusatu kyebaleeta eteeka liboli bajjamu mu engeri gye bajjamu endaba zezajjibwa mu manyi hadithi eyo yennyini annahu mu'aridun bi hadithi Aisha radhiyallahu anha hadithi eyo tujikosa mu mbeere fanako bwetyo nga bagambye nti omuntu waba asiramuse omunno oli amusiramu dda asobola okubanga amusikira kiba kitegeeza bamenyawo hadithi ya Aisha eyayatiikirira gye tumanyi eyabaliira fi hadithi bilwala yali yogera ku buddu naganda bisalamu yoga naganda innamal wala'u liman a'taqa yagamba nti mazima obusika obwobuddu bulina kubeera ku oyo atadde omuddu oba abamuguza okumujja muddu fa inna huyadullu ala annahu la wala'a li ghayri al mu'tiq kuba hadithi eraga nti waliwo busika bwinza kubeerawo ku mberi ya ku ngeri y'obuddu nga tewaliwo ateereddwa oba atadde hadithi eyo jaji tunulira mu kitabu kibaita al-mughni juzo yo mwenda safha ya 254 nesharu sahih al-bukhari juzo yo 8 safha bisatu nsanvu mutano ne maalimi sunan nayo juzo eyo kuna safha eye 9 oja kubanga boto ojitunulako bato bajitunyenyola qala al-hafiz ibn al-qayyim al-jawzi ibn al-qayyim yaja al-jawz rahmatullahi alayhi ayugira nagamanti walladhina نجمن والذين ردوا هذا الحديث منهم من رده لضعفه ابامو كوبازايو حديثين مليمو اباج انسونغا زي تفوك تنولا مليمو اباج غانا اولو انسونغا يوبو نافو ومنهم من رده لكونه منسوخا الى مليمو اباج زايو اباج غانا اولو انسونغا انت حديثين كوبا حديث تشماني بلونجي امو ببانج ازينغ الاملا اسوسي نياتي نواجيو حديثي eyogera ku nsonga yennyini oluvannyuma lw'eno kiba kitegeeza eri ezo oluvannyuma lwayo beegisangulawo wamenhum man qaala mulimu era abagamba nti la tanfihi ala almiraathi ngera bwe tugambye mu nsonga ziri wammanga temulimu bujulizi bulaga nti hadithi eno eyogera ku busika mu nsonga eyo balla usaha kana ma'naahu era singa kiba kituufu ekyo kibayogedde kiba kitegeeza nti ddala kituufu hadithi makulu wetu bwegamba huwa ahaqqu bihi yaba singa okubanga mulungi gyali yuwalihi nga ya mkola chi nga ya subulu kubanga muzika makulu kumukola kumukuzika wayansuruhu era subulu kubanga mkola chi amtasa ni mbisigade li annaha awaliyatihi bimirathihi olwensonga nti omuntu oyo awaliyatihi yaba singa oba yaba kulembedde bimirathihi mubusikabwe wahadha huwa taawili eranga yechi ye nvuzivunula ya hadithi ila anqala paka bwe yagamba atugamba nti yayongera na gamba ibn al-qayyim al-jawzi yongera maso na gamba fala ijma'a fil mas'ala aga mas'ala bamanyite bage gattaku ma'a mukhalafati haula'i al-a'lami songa ateda yagenda yasigala bawukanako wa amma du'fil hadith chavaga na yati hadithi obunafubwayo فقد رويت له شواهد النور دابا جولزي من هانغا ميمولي حديث ابي امامه حديث ابي امامه جياليتا تنغا بماني وصحابه بالي باشي بصحابه بالي باوغزي بامازما تبماني كدواكو موشي بوبونيرو بوكاكانيا حديث وحديث تميم الدار ني حديث يا تميم الدار وان لم يكن في رتبه الصحيح نوا كوبدينغا تينزا كوبيرا mumadalaga hadithi ezili sahih ezoku mwanjo fala yunhadhu an adna darajati alhasan era kya bagamba nti tesobola kubeera ate mwana watu ngeka kuva kudala erya hadithi alhasan hadithi alhasan yeyebeze makuba agenjawulo ne amakuba agenjawulo agesigika nga ate mulimu abajidha afa ne bangesobola kulinya eddala neva kudala lya wansi negenda kudali eliyo kubiri eliya dalajatul hasan waqad adadahu al mursal eliya chitegeza waqad adadahu al mursal nefuka opposite ku hadith al mursal amakuru yava kudala eliyo kubanti eliteddu omuntu omu ayesigika wabula neliyetwa abantu abenjawulo abesigika neva mudali eliya hadith mursal
Nagamba nti wakadha'u Umar ibn al-Khattabi wa Umar ibn Abd al-Aziz. N'okulamula kwa Umar ibn al-Khattabi ne Umar ibn Abd al-Aziz biriwayat al-fara'id. Nga bakunsa enjogera ya fara'id wa innama yaqtadi taqdimi al-aqaribi alayhi. Nga etegeza nti tuina kulembeza baluganda eri obusika bw'omuntu. Wala yadullu ala adami tawrithihi. Eranga teyalaga nti omuntu oyo tayinza kubanga tasikirwa. Idh lam yakun lahu nasabun wallahu a'lam. Singaba talina baluganda bayinza kumusikira. Wa mimma yadullu ala hamli al-hawaliya bihi fi al-hadith ala al-mirath. Era nekimu kutulaga nti omuntu oyo tusobola mukulembeza. Mukuba nti basikira omuntu ono abaasiramusi. Amakulu omuntu oli asiramu dde omuntu tusobola mukulembeza mukuba nti ali omukuba bayinza okumusikira. Marawahu Rashid bin Sa'id bin qala. Ye hadithi ya retibu Rashid mtanu wa Saadi ya gamba. Su ila Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ani rajuli. Yuslim ala yadi rajuli. Rasul Nabi sallallahu alayhi wa sallam yabuzi wa kumusajja aba silam singa silamu kide kumusajja umlala kala. Chafaa gamba anti huwa awalu nasi bihi. Awla nasi bihi. Ye muntu aba singu oburunji yeri muntu oyo yarithuhu amusikira wa yaatilu alayhi. Era asobolo kubeira nga amusasuli ya dia. Eche hadithi ujaji sinkana. Ojja kujisinkana mu kitabo ekiyitibwa akhrajahu Sa'id ibn al-Munzir fi Sunan. Ojja sanga mu Sunan, as-Sunan ekitabo ekisooka safha eyaki eyo musanvu eyo ensanvu mu munana. Naam. Walladhi yadhharu wallahu a'lam kyetulaba mu hadithi okusinziira mu comparison zibaddewo huwa qawlu al-awwal. Kye kigambo ekyasoose anna man aslama ala yadi rajulin famata thalika rajulu fa innahu yarithu. Hatha ra'ayu Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Yeche ya laba ya gama nti omuntu babanga afudde nga aine ya musiramula agamba nti amusikira idha lam yukhallif warithan singaba talisechi talise musika li anna al-haditha sahih urinsu nga hadithi mtufu wa idha saha al-hadithu kana rafi'an li khilafin. Hadithi weba ntufu, yasobola kujawochi, enjawu kana. Wafasilan fi almas'ala. Ere sobulu kubanga, enyonyola, oba etema atema, amas'ala. Wali anna alladhi lam yakulu biirithihi minhu, naba bagama nti omuntu yutasobola kubanga amusikira, yakuluna inna almala yadhabu libaiti mali almuslimina. Boba gamba nti mali egenda muchi mugwanika lya busilamu walhaqu. Atinga matufu, chitufu, anna baina hadha wa baina muslim, baina man aslama ala yadi hii minasilati al-khasa. Nti omuntu ono, ya baya sida mulu omuntu oli, abako na akenja ulo. Wa ni'matu wal fadlu, ama nebi ingilati ya baya mufunako, nobulunji. Ma ya jialuhu awla bimirathihi. Esuguru kumusembezo kumufulanti omu, kubantabanzo kumusikira, mimbaiti mali al-muslimina. Yarithu, mirathihi min baiti mali almuslimina alladhi huwa li'umumi almuslimina. Atewe tujitwala muchi mu baiti mali almuslimina atebe genda fuka ya basilamu bonna. Ebyo ndo jabisa nga mchitabe ekiyitibwa tasihilu alfara'idu safha ya 20 biidhnillahi ta'ala. Naam. Endabe yokusatu echi ensonge yokusatu abamanje baya ukanam. Ensonge yokusatu abamanje baya ukanam baiti mali almuslimina. Ezimu kusonge isembeza omuntu mbosika. Baga baitu mali muslimina. Jihatu l-Islam. Gatunulide kusaidi yobu silamu. Nagama itafaka ahlu l-ilmi ala annahu idha lam yakun li shakhsi warithun la bilfardi wala bitasib. Singuwa muntu wafanda banta ina musika yenna. Eitha inamu mugabo owasikile bintu bibi yonna. Walam yakun lahu dhawi l-rahmi. Aranga taina yuwa ruganda runna. Anna malahu yadhahabu li baiti mali muslimina. Emali ye buwetu yetuka utere vunegenda. Mutrejari yobu silamu. Yunfaku ala sabiri lfai. Yunfaku minhu ala masalihi la amma lahum. Ngemali ye kwa atiwa netuwala negenda mumsonga ezga sobu silamu mumbela yonna. Bisarufi nnazar an kawuni hadha ala sabiri lirithi. Ngate ilaba bachitunuri de. Mumbela ya abusika, ntibaitu mali muslimina nge sose nekulachi, nesikira, katatebu tuchuala fi masalihi l-Islamu. Ebo utehuwa abusika, au ala sabili l-fai'i. Wabula atezu nzo chutuala, mumbela yoku pera nti, yemali isangiduanga teinako,
bwananyini ne bange egenda ku treasury y'omusiraamu reayatan limasalihi almuslimina alamma ngesobola okukola ku nsonga z'obusiraamu n'abasiraamu mwenna okutwaliza wamu kama tafaka min man qala nga bwe beegatta abagamba biirithihi ala anna hadha khasun bilmuslimina ne baga nti baitu mali almuslimina esikire mali y'omuntu nga talina musika neegenda eri obusiraamu abasiraamu ne babeera nga basobola okugiganya olwamu lianna ma yu'khadhu min alkafiri alladhi la waritha lahu ebijibwa ku mukafiri atalina musika yenna au lahu obanga alina warithun la yastaghriqu nga tasobola kubanga amalawo byabugagga bye la yakunu irithan nti tebuba busika wa innama huwa fai'u laysat malu almuslimina bagamba nti wabula kibange mali yetusanze awo etalinaako nannyiniyo ne tugitwala mu tijari y'obusiraamu negasa abaki negasa abasiraamu ebyo nno jabisanga mu kitabo kye bayita asarajiyatu maa sharihiha safha eyakinana mu ttaano bajja bikunyonyola ogenere mu kitabo kye bayita rajul muhtar ala dura limukhtari n'ekitabo ekiyitibwa mawahibu ljalil juzo y'omukaaga safa ya 213 n'ekitabo kye bayita ashalu lmadarik ekitabo ekyo juzo y'okubiri safha olupapula olwepeji eya 1338 n'ebirala bingi ojja kuba nga obisangayo insha allah nam kyebaba tugamba maalu lmuslimiina kyebaba tugamba kyetugamba nti wakhtalafu fi itibaari baiti maali lmuslimiina mirathan abamanyi bayawukana mu nsonga y'okugamba nti eggwanika ly'obusiraamu limu ku basika abasikira omuntu idha lam yakun lishakhsi almayiti warithun bilfardi au bitasib singa omuntu aba afunde nga talese musika agenda kufuna mugabo oba agenda kusikira mali ye yonna wakana lahu dhawil arhami naye nga ataalina abooluganda au kana lahu warithun obanga ayina omusika bilfard agenda afuna omugabo la yastagriku kamila tarikatihi nga tagenda kufuna bya bugagga bye byonna bimalawo fahal yadhhabu lmaalu au azaidu minhu abaffe emaali eyo egenda mu baitu maali muslimiina oba tugiddiza eri abo malaisa minhu mali lmuslimiina nga tetugitutte mu ggwanika lyabasirimu au yuraddu ala man yuraddu alaihi min alwaratha oba abaffe emaali eyo tugiza eri iggwanika ly'obusiraamu oba tugiwa abamu ku basika ne tugibaddiza wadde basikira migabo wayuwarathu dhawi larhami naabo abantu katugambe nti bananyini migabo bafunye emaali eyo nebanga ekigaddewo emaali eyo tugiddiza abo abasifunye emigabo oba tugitwala mu baitul muslimiina oba netugiwa abamu ku benganda abalala endahum adami lwaratha fi lfardi wattasib kubanga tukimanyi bulungi abantu baboluganda bo basikira nga singa abemigabo naabo abaddizibwa tebaliwo khilafan baina ahli lilmi ala 3 aqwal abamanyi bayawukanu endaba ssatu endaba esooka يعتبر بيت مال المسلمين وارثا لشخص اذا لم يكن له ورث واذا لم يكن له ورثة نيوم اغواني كاليو سلام ليتو عليبو كوبانتي موسيكا اري اومونتو ينا تاينا موسيكا سينغو مونتو ابا فودي نغا ليسي بيو غا غانينغا تي واليو مونتو ينا والوغاندا سوبلا كوبيتو والا او زاد بعض اصحاب الفروض شيء من التركة اوبا ابانتو اباينو كفوني ميغابو nga baddizibwa emaali eyo okuva mu ebyo omuntu byabalese bisharut ayantazima naye nga waliwo akalombolombo akagamba nti abantu abo babeera bafunye emaali okugiriza mu baitu maali lmuslimiina eteekeddwa okubanga emaali eyo amakulu ennyumba eggwanika ly'obusiraamu teeketeeke bulungi nga weriri lyera ligasa abantu wamaana intizaamihi nekyebategeeza intizaamihi an yakuuma alaihi imaamu adilun kwe kubanga waliwo omukulembeze omwenkanya yasrifuhu fi jihati ashariya nga emaali eyo agiteekayo mu makubo amaki agesigika amakubo agaddala amateeka g'obusiraamu nga bwe galagira wa ilaihi dhahaba badu malikiya abamu ku bagoberezi ba imaamu maliki bagenda n'ekyo wahuwa qawlu shafii fi jadid era nga kyekimu ku kigambo kya imaamu shafii
Oichibagamba Shafi al-Qadim wal-Jadid. Omupia. Shafi, Imam Shafi, omchi, omupia. Nagamba nti qala bihi mutaakhiruna Shafi'iyya. Era nabamu kubango bili kigambo kya Imam Shafi ekikadde era nabo bakitwala muntegera bulungi wa alayhi alfatwa indahum era bakisigamizaako fatwa zaabwe. Ekyo kyakiwulira kyakisanga mu kyabo kye bayita Mawahibul Jalil bujuzo y'omukaaga safa ya 213 ne ashalul madariki era nakyo kyakisangayo safa juzo y'okubiri mujalad ogwokubiri ate safa ya 308 ne rahabiyati ma'a sharhiha wa hashiyatul ba'al al-baqra al-baqri al-baqri 'alayha safa ya 308 ne mughni al-muhtaj juzo yokuna paka yomwenda safa yokumeka 12 insha Allah ne bidala jakubango byongerako nam قال العلامة بن قال العلامة بدر الدين أبو عبد الله محمد بن سبطي المارديني أجامبا رحمة الله عليه أجامبا أنت وسبب رابع عندنا وعند المالكية إن سونجيو غبريرونيو يبو نري بماليكي بمالكي خلافا للحنفية والحنابلة أقوى كنكاتي eri abagoberezi ba Imam Abu Hanifa ne Imam Ahmad ibn Hanbal falaisa sababan indahum bote bajitwala nga nsonga nti baitu mali muslimina eyo mukubasika wa huwa al-in'idam bagamba nti singa teriwo yani in'idam al-warith nga tewaliwo musika nga baga nti singa tewaliwo musika wa yarithu bihi baitu mali muslimin baitu mali intizam intazama nga bagamba nti baitu mali sobola kubanga eba musika singa ebanga nteketeke bi an yakuna al imamu adilan nga imamu ayina kubanga mwenkanya mustajimian li shuruti al imamu nga era ayina obulombolombo obukakasibwa omuntu okubeera ki imamu au wulliya bishauka obanga yalondebwa bulondebwa n'ateekebwawo akakiiko kama ishtaratahu al mutaakhiruna wal mutahaqiquna min ashafiiyya ngeera aba bwe bakasaunga kalombolombo abagoberezi ba Imam Shafi'i abakulembera n'abasembayo qala ibnu suraqa mutabani wa suraqa agamba wa huwa min muqaddimihim erango yimukuba kulembera qala hadha qawlun amma shuyu shuyukhina eki kigambo abakulembera bonna abasinga obungi bakigoberera baseeka baffe wa alayhi alfatwa alyawm fi al-amsar eiranga kyekiri ko fatwa olwaliro mu bitundu ebisinga obungi intaha kitegeeza nti abasinga obungi bajitwala baitul mali nti omukubasika abasikira ki abasikira omuntu fa illa yukhallifu almayitu man yarithuhu omuntu babatalese basika bi ahadi alasbabi almujtama alayhi ezimu kunsongeza tunuliwa eziba kunganirako ngatabazirina abamu au khallafa man yarithu man yarith obanaliko musika walam yastaghriqu tarikatahu ngatasobola kubanga amalawo bya busikabi ngo mwana omulawa omuwala au baqiha li sababi almal li baiti almal au baqiha li sababi baiti almal oba ni wao ekifunise oluvanyuma lokugaba ngachina kutwalibwa mu gwanika lya busilamu irithan lil muslimina ngecho abasilamu bebagenda okubanga bakisikidde wakila almaslahatu eranga bagamba ndiye wae gaba maslaha kuba kuongera kulunjia obusilamu kubanga butambula fa illam yantazimu baita mal singa kisangibwa nti waliwo gwanika lya busilamu teke bi allam yakun imam nga tewaliwo mukulembeze au kana imam jair obanga mukulembeze muli azamanya au alilun ghaira mustajmi li shuruti al imam obanga kali mwenkanya naye nga tayina bulombolombo bwabuki bwabukulembeze nagamba ndi fayuraddu ma faddala an ahli al furud al mawjudina ala ghairi zawjayn eyemali tusobola kujiddiza bana abafunye emigabo muyo nga tetujiza omu kubafumba babiri singa abeeramu so tujiddiza abo ababatekeddwa jifuna abasikabe wadde bafuna mu migabo netubiranga tujibaddiza binisbati lfurudihim nga tugebedde emigabo gabi jabe nga bibafuna fa illam yakun minhum ahadun bwabanga tewaliwo n'omu falidhawil arhami tunoonyayo ab'enganda abalala
wasayati ifahu insha Allah tujja kubanga ekyato tukinyonyola insha Allah. Ekigambo ekyokubiri abamanyi kye boogerako, ekigambo ekyokubiri ku nsonga y'okugamba nti bannange baitul maali lmusilimiina omu ku basika oba nedda, bagambye nti yarithu baitul maali lmusilimiina mutlaqan, abagamba nti nedda baitul maali musika generally. Idha in adama alwarith, singa tewasangibwa omusika au baqiya shay'un min atarika, obanga waliwo ekisigadde oluvannyuma lw'okugaba baada ashabi alfurud, nga tuwaddeko abalina emigabo mu yo, sawaun kana muntadhiman amla, bagamba si nsonga weeri oba nga si nteeketeeke. Wahuwa almashhuru ng'ekigambo ekyo kyayatiikirira min madhhabi almalikiya, mu madhhabu ga imamu maliki, jjukira abagobera ennyo ab'e Madina. Wa alayhi ammatuhum, era abasingo bonna abasingo obungi kye bagoberera. Wa qawlu shafi'i fil qadim, era nga kyekigambo kya imamu shafi'i ekikadde. Wa alayhi baadu shafi'iya, era nga kiriko abamu ku bagoberezi be bakigoberera. Wastadalla ashabu hadhaini alqawlain, abannaffe ab'ebigambo bino ebibiri ekyakulembedde ne kino balina obujulizi bwebekatako, bagamba marawahu almiqidamu bun ma'adiyi kariba, sahaba yaitibwa miqidamu bun ma'adiyi kariba radiyallahu ta'ala anhu agamba anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba man taraka malan, omuntu yenna aliko ebyobugagga fali warathatihi, biba byabaki, biba byabasikabi. Wa man taraka kallan, ate omuntu yenna abaalese kallan tukiyite, waman taraka kallan, omuntu yenna abaalese katono nnyo, waman taraka kallan n'oyo yenna abaalese n'oyo omuntu abaalese akantu konna nga katono, waman taraka kallan, n'omuntu yenna abaalese akantu konna nga katono, fa ilaina, akaba kasigaddeyo konna akatono kaba kalina kudda gye tuli. Omuntu alese maali eba yabasikaabe na konna kaabaalese, fa ilaina, kaba kalina kudda gye tukoze ki gye tuli. Warubbama qaala, era bagambo muli awo nabi sallallahu alayhi wasallam agambanga fa ila Allahi wa ila rasulihi, kaba kaderi Allah nombakawe. Wa ana warithu man la waritha lahu, amakulu bagamba nti nze nabi sallallahu alayhi wasallam agamba nze ndi musika eriyo yenna atalina musika, agamba nti aqilu anhu, nsobola kumuwera ddiya, muwera ddiya, wa arithuhu, era musikira. Wal khalu warithu, ne kojja aba musika man la waritha lahu, eryo yatalina musika, ya aqilu anhu, asobola kubanga muwera ddiya, wayarithuhu, amakulu amuwere banja era asobola kumusikira. Walwajhu minhu, bannaffe engeri gye lwaki bagirese hadithi annahu sallallahu alayhi wasallam bayana annahu warithu man la waritha lahu, nabi sallama yagamba nti musika eri atalina musika, wa huwa sallallahu alayhi wasallam la yarithu shay'an li nafsihi, nabi tasikira kintu ye nga ye omuntu, enama yasrifu dhalika ala masalihi lmuslimin, wabula ekyo akizza eri okuganyulwa kw'abasiraamu mu nsonga ez'enjawulo. Liannahum yaqiluna anil mayit, olw'ensonga nti abasiraamu be bafuuka ensonga y'okukuŋŋaanya ebintu ebigasa omusika omufu bw'abanga afudde, ne babeera nga bwe batyo bamukola ki, bamuweera ddiya, kitegedde bulungi, bamutwalira ddiya ne babeera nga bagikola ki, bagimuweera. N'agamba nti walakina al istidhali dhaif, abamu bagamba nti endamula eyo nafu, agamba nti yaruduhu lhadithu nafsuhu, hadithu bagamba nti yenyini ebikuba, bagamba nti hadithi ekikuba egamba nedda baitul maali tesobola kuba musika. Haithu bayyana nabi sallallahu alayhi wasallam annahu warithun man la waritha lahu, nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti ye musika eri atalina musika. Fadalla hadha ala anna man kana lahu warithun fa inna tarikatahu lahu, n'ekyo nekiraga bulazi nti omuntu yebwa aba alina omusika, hadithi egamba nti asobola kubanga iki ye musikawe. Kama dalla alhadithu ala anna man taraka malan fahuwa liwarathatihi, ngira bwe tulaga nti yatalina musika yenna bwabanga amuntu yenna alisibye ebyobugagga biba byabasikabe. Kama dalla ala taurithi alkhali alkhal
wa huwa man dhaw min dhawil harham ngira bwira zenti kojja sobolo kusikira omuntu atenga tuchimanyi ndi kojja ali omukubenganda bo muntu wa annahu warithun man la waritha lahu ate musika eliyo yatabaina musika ataina musika ensonga edagante wastadalla man era ebujirizo labo bakozesa bannafa bagamba nti omuntu asobola okubeera omusika